Tabandisi w'ekibiina kya Uganda Crane Schools Association mu kwanjula ebivudde mu bigezo bino ebyatuulibwa abayizi omwaka oguwedde ogwa 2022 ebya Islamic Primary Living Examination. Sheikh Isa Kazibwe afulumizza alipoota ekwata ku bigezo bino, agamba nti abayizi abaali basoba mu 14 be batuula ebigezo bino, ng'omuwendo guno guli waggulu nnyo okusinga kwabo abazze batuula ebigezo bino. Amasomero agatuula ebigezo bino gali 23, era nga Sheikh Kazibwe agamba nti waliwo n'amasomero agamu agataasobozesa kutuuza abayizi bano olw'okusoomoozebwa kw'ekirwadde kya COVID-19, nga waliwo n'ago agaleeta abayizi ekikeerezi ne gatasobola kuwandiisibwa. Twasobola okuwandiisa ennamba y'abayizi yetabamu abayizi 14872. Sheikh Kazibwe era avumiridde omuze gw'okubbira abayizi ebigezo, kyagambye nti omuze guno oguletedde omuwendo gw'abayizi abayingira sekendule okukendeera ennyo, era nga kino tekiri ku bo nga bannannyini masomero, bw'atyo n'asaba bonna abenyigira mu kikolwa kino. Ebibuuzo byali ku musitawa gw'abayizi gwennyini. Baatukakasa nti ebibuuzo abayizi bye baakola byebyo ebiri ku manahaji yaabwe. Twebaza ababiseetinga. Obula Sheikh Kumadia haya alopedde Minisita Kabanda okusomozebwa kwe baze basanga omuli okukwatibwa kw'Abayisiramu abaze bakwatibwa nga bagezaako okusomesa abaana eddiini, nga n'okuggyako amasomero nako kubasoomoza. Betwalaba yonna gye baawukanidde, n'agamba bino ate oli agende ono asigale biki na biki na biki na biki. Etumanya nti mu education temulimu politics, kabe wa Busiraamu kabe waki, tulina okubeera ekimu. Kabanda akubiriza Abayisiramu okulaba nga basomesa abaana ebibayamba mu bulamu bwabwe basobole okuganyulwamu. Hajati Misa Kabanda wano era wasabidde Abayisiramu bonna mu ggwanga okulaba nga beegatta okusobola okulaba nga batwala eddiini yaabwe mu maaso. Oba ng'omanyi nti oli gwasomye gwa busomesa, naawe kennyini w'oli wagenda okusomesa. Oli gwasomye gwa busawo, naawe ennyini ojja kulaba nti agenze kutwala agenze kukola ate akomyewo. Tojja kugamba nti ogenda muteekawo obutadde ate mufune obuki obutakkaanya. 10 na bano 10 na bano 10 tubagatte mu ssomero bakole ki? Tuleme kudda baana ku bifunja ate kufuna bisimu bya kukola ki? Bya kubayoola. Kubanga ekyo nakyo kiri dangerous. Kalonda Kibuule yabaddeyo kwa Dota TV amasukkulumu.